Goba obwavu mugatari konfufu. Nga wagidwa Rigo Paint. Rigo Paint. It's not just paint. It's personal. Nenads. Somesa balimi. Basobole okuva kunima. Etunulira okwekusa. Badde kunima esobola n'okuba wensimbi. Abawala bano ababalagavu n'envuumulo z'abalenzi bebamu kubafuuka abasalawo okwegatta okwekulaakulanyiza awamu basobole okufutiza obwavu nga bayita mu kibiina kyabwe ekimanyiddwa nga kyebando tusobola Youth Initiative kye baatandika emyaka esatu egiyise. Muno nno mwe basinziira okukola emirimu egy'enjawulo omuli n'okuyoola kasasiro ne bamukolamu amanda ag'omutindo ogwa waggulu ge batunda ne beefuniramu omudidi gw'ensimbi ezibayamba okwetuusaako ebimu ku byetaago byabwe. Kati nganze okugenda wali okwetunda noonyeza amangwe mbeerako wano so that we mba nga nkubye wano briketi yange nemanya nti ngitunze oba olina obbaako ne sente mu musawo ziwekuumisa ate omanyifu abawala ofuna ne sente zigenda n'oyonja enjala zo n'ogula ebizigu. Twasalawo okukola pulojekiti eno kubanga yeetaagisa sente ensaamusaamu ffe ng'abaana bakyali mu ssomero ze tusobola okusonda ne tutandikawo entandikwa n'abazadde baffe nga batuyambyeko n'ekyokubiri twayagala okukola ekintu ekiyamba ffe n'ekiyamba community okutwaliza awamu. Ate ng'oggyeeko ebyo amanda agakoleddwa mu bisaaniiko gayamba n'okutaasa obutonde bw'ensi anti buli lwe tugakozesa tuba tukendeeza ku bungi bw'emiti egyali temeddwa okwokyamu amanda mu ngeri eyo ne baba nga bagasizza eggwanga n'ensi yonna okutwaliza awamu. Nandibadde nga bangi ku bavubuka bano bayizi mu zi yunivasite tebeenyinyala n'akatono okuyoola ebisasiro n'emisoso emirala egiyitwamu okukola amanda gano mu lufuutifuuti agamanyiddwa nga buliketisi. Bwe batyo bafeffetta era ne bakuŋŋaanya ebisaaniiko byonna ebisobola okuvunda ne babyanika ne bikala bulungi. Olwo nno ne balyoka babiteeka mu kyuma kino ekyakolebwa mu ngeri ey'ekikugu ennyo okusobola okubyokya nga tekibisiriizizza wabula okubifuula evvu eryetaagibwa ennyo mu kukola amanda. Evvu ly'ebisaaniiko bino libagatta mu lusennyente lw'amanda olw'ekigero abalukuŋŋunse bulungi ne bagattamu obuugi obufumbiddwa mu bunga bwa muwogo okukola ng'enkwaso. Bagattamu olutabu lw'ebbumba ery'ekika kino olw'okwongera ku mutindo gw'amanda gaabwe gasobole kwakira ddala obulungi ate okumala ekiseera ekinene. Tulina ratios ze tukozesa buli kilo 5 ez'olusennyente tugattamu kilo 5 ezakya oba luyite evvu erivudde mu kasasiro oyo gwe tubatuukizza, tugattamu ekiro 4 ez'ebbumba era ne tugattamu ne kilo 1 ey'obuugi obw'obuwunga bwa muwogo. Ne tulyoka tutabula byonna wamu ne tuteeka mu mashini ne tutandika okukola amanda gaffe ago. Amanda g'abaana bano gakekkiriza okusinziira ku bana amanda ge tukozesa ag'emiti. Mbe nasooka ne ntwalako ku matono nga ga mutwalo gumu naye gakoze kuba kati gaakaggwawo okiteekako kati ku makya okutuuka essaawa nga 8 nga kikyaliko kugamba gwo ng'ofuba kufumbako gw'obutafiirizibwa kuba teryagala kuzikizibwa. Kakati gano nguze ga mutwalo gumu mu kasanvu kati gano gayinza okumazaako n'emyezi egiwera ebiri. Obwire bwawe ero ntakata nkyekozesa ag'amanda nkansooza sente nyingi kangoreshaho y'emitwaro 6 ngikozesawo esande ati ningura amanda gashinje umutwaraga ngura nagare baafu yasinze kakaga ngakozesaho esande naye ati ag'amanda ngankorera kurungi amagoba geyongeye. Naye n'abavubuka abalala mu kitundu wano nga baagala okukola nandibadde nga tebannafuuka mmemba baweebwa omukisa okuyingira ne bakola emirimu okwefunirayo ku ssente. Enkola eno abakulembeze bagamba teyambye nnyo okuwa emirimu abavubuka abatalina kye bakola na bwe kityo embeera ey'obwakireereese n'emisango egyekuusa ku mize egyo mu kitundu kino gikendedde nnyo.
Goba obwavu mugatari konfufu. Nga wagidwa Regal Paint. Regal Paint. It's not just paint. It's personal. Nenads. Somesa balimi. Basobole okuva kunima. Etunulira okukusa. Badde kunima. Esobola n'okuba wensimbi.